byagamba mukama kyalimpa kyenditwala wadiko omukono omulabe kyalimpa mukama kyalimpa kyenditwala nize kyalimpa nze mukama kyalimpa kyekirire kyange kyalimpa yaya mukama kyalimpa kyenditwala nize kyalimpa nze mukama kyalimpa kyekirire kyange waliwo kyempakanya sobuganga bwokulumya omuntu siwetaaga nyongera okuwakanya semaali okumenya munange ebintu bya duniya bitwemazaamu nnyo ne tukola ebitasaana tugirya makoola totemula muno lwabyanfuna naawe mugambye tugirya kabajjo eryakako ne munalyakage wasiwasi mute obutamatira ekyo kibi okuluvubana kyakabi nze mukama kyalimpa tuyimbe ffenna ndimufuula mukwano gwange ebirala ndekere katonda yagaba emikisa era yasalawo engalo zange teziri temulala byanseno n'emimwa gyange tegiri malagasamasamaga ekitiibwa ky'omuntu ndikimuwa siriyonoona linnya lya muntu ako ke ndibafunye mu makuba amalongamu nange gendigenda nako buli watula buli wabeerako nokwalira emmere naye maama wansobera nga bwe boogerera yongera kuba bulungi bano ne bakanya kwogera ne bakanya kuleekaana nga wa nze mukama kyalimpa bannange nditematema ekyo owe wange nalyako ne katende n'agabanya banne akazannyo k'ebyenfuna sirikateeka mu ndobo. Are you ready? Kale. Ekirala weebuzeemu embali gy'olina ddala yantuyoso kyalimpalala mukama kyalimpa kyalimpala mukama kyalimpa nize kyalimpaze omukyalo oyo wagambye leero birthday kanka kuyimbire happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Emyaka emeka? 40. Ye mukazi yeka ayogedde emyaka gye nga tagitya. Mukama kwongera omukisa. Kale tweyandiza. Thank you so much.
Jitya Mukama kwongera omukisa. Kale tweyandiza. Thank you so much. Nina mukwano gwange. Uba buli kyolina mu bbango bakatambala oli kwogera oba mukono guwuube oba oli wagalusi tukozi wuuba. Nina mukwano gwange yasooka okwagala nsooka okwagala enanana mpalula mu kisa wuuba ani yali amanyi tinabyo nekyukako omuntu eyali omunaku mazima ddala tekyatuukako ngagekabage ayayayayaya nefamira nemusaba nampulira nankolako byonna nembeera nekyu yayaya munange togwamu maanyi togwamu sobi eyansubulula yali kusubulula yogera kumusaba kubanga teerabira nange bwempimapima ennyo mu biwonvu mwempise olwo nekakasa nti nnina omukwano kitawedde bakanze wembadde basankuma. I have a friend and his name is Lord. Bwenaawe omwetaaga mu byonna byokola beemu tisitaani tomwetaaga mu byonna byokola beemu. We have a friend tumusinza obudde bwonna. I have a friend bannange nnina omukwana banga bange nina omukwano gwange nina omukwano nze nina omukwano alabirira obulamu bwange anfaako every day and night. Nze bwe nali kaaba ti bwe nali sinda nze bwe nali ndwala oyo nanyiga ebiwundu byonna. I have a friend. Songayo waggulu bwoti, songayo gyali, songayo bwoti kati wuliriza sikuperereza nali mukizikiza nenzikiriza nanzikiriza kujjukiza yamaliriza nga netasaliriza mwebaza byankoledde balabe bange musiki wange abawagizi mwenna akalulu kali wambulire buuka mwawo nkugambye sadaliveeko sipiidi eyo mwana nkugambye okulwana kibi sibawulira nno mmwe mbagambye obwenzi bubi ku bwenzi muyimbe nnyo oba olina omuntu nga ku bwenzi tayimba mukuba oluyimba naddala waba omuyinako obuyinza ku bwenzi waba tayimba mukyape mugambe gusajja kweyimba. Tugende mukange mutulabe nkugambye obwenzi bubi nnyo nakamanya obwenzi bubi nakamanya lwaki olina abasajja bana nkugambye obulogo bubi lwaki ologa munno olw'okuba kusinze tugere maaso. Nsaba mukubireko Uncle Abe ono obugalo bw'amaanyi. Uncle Abe sebo jangu wano. Omusajja ono wa Lugono akuba n'ebitamukwatako bannange okuba. Omusajja yankuba ebyaddala. Naye nsaba olwaleero oclearing the air ey'omusipi. Kubanga wagunkuba gwo buli lwangenda wali ku papa bangamba wuyo omusipi azze. Naye nsaba oyogere omusipi gwava ku ki? Gwo wagunkuba. Sooka okkirize gwava ku ki? Naye sooka okkirize. Nagukuba. Ate nakati nnyinza okukwongera. Olunaku lukya lumu
Twalina night rehearsals ku eza Gibros Band ku Happyland Theatre. Mwami Geoffrey Rutaya akijjukira ekyo. Lwe twali tulina okuteekayo show esooka nga tukyali bwana buto. Bayita abasajja bano. Ffe twakula tubalaba abasajja. Kakati kati batuli mu kiro ndozanga nenkana taatawo. Kale sewo. Oyogeddemu bubi. Njakigamba katolo bwami ekyo. Kakati omusajja bali bazze tukolera night rehearsal nga tebakoowa. Bo basajja bakola tebakoowa. Biseera batuzaamu. Sawa ziweze mukaaga 7 ogw'ekiro. Kakati nze nenkoowa. Bwe nkoowa nenfunako we neezinga mu kitebe. Happyland yalina ebitebe emabega. Naye ng'enkya tulina show. Nga naye enkya ye show esooka ya Gibros Band. Tennaggwa. Kutegeka. Kakati batuuka. Bwe weebase ne Rutaya. Naye yali yeebase. Nja kubulya kye yali akola. Kale. Kakati omusajja kumbe yamaakinze akasajja akatimi ate nga kalugave. Ate nga kamulaze nti kasobola. Ye n'akamaakinga. N'anoonya akasajja mpola agambye baddemu takalaba. N'anoonya akasajja. Yogera nga tuyimiridde ku stage eddakiika 3 mwe mwebase. Twebase. Enkya tulina show esooka. Tusigale nga tutudde tufulume empola. Twewale stampede ng'eyaliwa? Tufulume empola bwakeereye ne bwe tunatuuka ku 10. So tugende empola tetupapa kufuluma mpola abantu bafulume mpola. Bangambye Honorable Misa Kabanda ali wano. Maama njagala kujjaawo bangambye olina ssente zaffe. Saagala kubisaagiramu bino. Honorable Misa Kabanda, Minister wa Kampala, aliwa. Bwazikuwa nganze nfukamira nga twebaza. Gwe jangu fukamira Honorable tusonyisenyo okula. Kubanga gwoli haji tosobola fukamira fe tujja fukamira eno gwe ngazikuwa. Ama bangambye obuuze ku bantu bano mboyina ebyesente sijja byogerako naye mbu byo bimanyi. Salamu aleikum. Nsaba mukubireko Honorable mu ngalo. Nga twavuddeyo ddeeyo. Tufudde. Wangi. Ayagala kayimba k'abawagizi bange. Mukubireko Honorable mu ngalo.